peaceful transition of power wenchuka chuka ye mirembe banje nsanje zinoche baita amakula bucha Uganda yefuga tewaberangawo enchuka chuke ye mirembe mu bukulembeze okuva ku bukulembeze obulala omulala bukwaso omulala tekibangawo nti it is a peaceful transition of power chivula basinga bagaita amakula. Nze Moses Wamalo. Ja kuita kumikutu wejenja udeta TV Tukole ku Facebook, Twitter, Instagram, sako na YouTube. Ku YouTube uja kusubscribing, okulaba programu eno wakudamu kujia yongeza, okulaba ebigambo, bencha aziza bakade bange bageno kuberanga, babi sengeka, kunsonga, ewe nyini. Tetuja kwe labida kugera ko kuchimbe, echigenze maso kwe girisa munsiyo na nyinga mugwanga Uganda, cases, obabafunye, echirwade chine cha COVID-19, beyongedde bangi nnyo abazze babyogera nti bwetwata campaigns saako n'okukkiriza to lifting the lockdown n'ebintu ebirala ebyakolebwa restrictions oba obukwakkulizo ne bukendeezebwako kyandibanga kyekyongedde cases ezino bano benkyazza ekyo kino ky'olwaleero balowooza batya era tusobola tutya okwongera okubeerawo wakati n'ekimbe kino ekya COVID-19. Nchayongero kujukiza nti ekimbe wekiri tukiriza nti kituufu kiruma kirumye banje nnyo era banje bafudde. Genda maso oberenga ogoberera ebiragiro byonna onna ebiragiro okusinga ddala si bukwakkulizo n'ebiragiro ebiragiro ebyateekebwawo gavumenti omuli okwambala masks, okwewa amabanga social distance, okwesa sanitizer abalinamu kasimbi oba ku nsimbi eziwera osobola okubeera nga ogigula oba si ekyo okunaaba mu ngalo ne sabbuuni buli lunaku ate atewe tokwatakwata ku bintu byoteesiga oba n'oba byesiga tokwatakwata buli wamu era ne mu studios program kakati twazikyusaamu social distance amabanga weegali era n'abakulu okuyita ku mulyango wali the interest oba security measure precaution by n'okubeera ne masks oba obukokolo so naffe tubigobera nabigenda maso belenga obigobera ebiseera ebyebikujjuko bye tulimu ebyokwerinda saako n'abakulembeze batusabye nti bw'obeera ng'osobola okusigalako ewaka mu ssekukkulu oba mu bikujjuko bino kikole totambula nnyo kugenda wala nga bwe tubadde tukikola ensangi ez'enjawulo oba mirundi egy'enjawulo bw'oba osobola abakadde tobakyalira baweze bweza ka mobile money byonna osobola n'okukola shopping digitally abantu ne babi deliveringira oba company ezenja zituneza deliveries ebintu nebituuka buli w'obyagadde okwewala okusaasaanya oyinza okubeera ng'olowooza oli safe tomanya so nakyo kigwanidde okubeera nga twekuuma ekirwadde kya COVID-19. Mu studios bakadde bange banneegasseeko dda ensonga eyo nkulu nnyo ey'emirembe saako n'akalulu egwanidde okuleetebwako abantu abalabye ekimala people who have seen enough balabye regimes ez'enjawulo balabyeko ebimala. I think they have the moral authority, in quotes, the moral authority. Bonna benkyaze sina gwe ninako oba kesi ye nanti muli wanguzi nti oba tayagala mirembe nowe era bwe twatogera ku peace ndoza na selecting za benyini abazze babuulira emirembe. Nina Captain Edward Francis Babu yanegase koda onono naye ayina ekifo kyayagala mu kikolo eggwanga olukulu ayagala kubeera ng'akiikirira abakadde. Mukadde wange nkwaniza nnyo ssebo. Wasswa amateeka ago si government yaffe World Health Organization gavumenti ya Uganda yo ebuulira buulizi bantu ekituufu ate si ku ssenyiga ono obulwadde gundi oyo bwetandikidde SOPs zaatandika ku ssenyiga emabega mu myaka nga 10 egiwedde kakati bannaffe wanwa ka government etubuulira saagala balowooze nti gavumenti yateekawo SOPs ba scientists abakola science be baateekawo SOPs mbadde njagala akantu ako tukatereeze kubanga ekyo bakiyita spinning okukyusa ekintu ekitali kituufu ba scientists nga bavudde mu World Health Organization bavudde mu CDC ya America bavudde mu CDC ya Africa bavudde mu China baga nti obulwadde buno nga tonaba na kutuusa kubufuna sooka webikke ennyindo n'omumwa n'amaaso bwoba osobola sooka onaabe mu ngalo ate abantu bateeke wala abagamba na meters b yes abalala ne bagamba nti abantu abangi bali tugendayo n'okugendagenda mu malwaliro eyo ng'ogenda otambula tugendayo okujja ngu olina ekikututeema kyamaanyi so mbadde njakwebaza nti abantu baffe ekigambo kino baleme kisiba ku gavumenti bakisibe ku bulwadde
ate mukama wange muzikirize nze mukati mukama tetu fetuli bana Uganda teri mulabe wa munne omulabe gwe tulina kati bamuita COVID-19 bwe bulade basenyika kati fenna fenna twandi badde mujje elirwanyisa COVID-19 cheshitofu shimo ni yanze ni yanze soko na msize mchisa mbala msiza mbele yenjawu abantu wa ya galo kuchiki ya vana msiza bona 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 nze bona nze mbanga ndi mbukule mbize chiki ya uyu umu nawe ok ila kankubuli Universal Declaration of Human Rights teso sora yes umwane ya kazari wa no msajyo mkade uwe miaka chukumi bona baina Universal baina Universal Human Rights yes in fact kambabuli ya mwigende rizenyo okuyingira mu dembe lyabakadde n'okubasosola muyitiriza ekyo kikulu nze njja kutandika n'okulwana nammwe ku ekyo ate Universal Declaration of Human Rights egamba bwe babanga bakyali bali mu baddembe okwetaba mu bintu ebikolebwa mu nsi byonna so temuyina buyinza bagamba muveewo mugende ekyo tugenda kubeera nga tukyogera we wa ero gamba nti baveewo tulinga nga abasala oluguudo lw'emmotoka ye Captain Edward Franscis Babu anega seko na yokubaganya birozo ku ngeje solo kubera mna kalulu akamazima no wenka no kusingya dala akemireme plus the aftermath of the election tulabye nyo bwe bubuno kola chinga kaluka akagwa sakone peaceful transition of power omulala anega seko because yali komba kwa parliament ateranga yali ko IGG we gwanga ino Uganda mukuru honorable Wasswa Lule ngeraye mtabani we yali ko president we gwanga no Yusuf Lule, kwa niza ni ona liba sebo, soko na msizi mkade wa nkwa kulavu. Mbala msizi mwina, mbala TV. Ya, nsanyi sanyo kubiga Captain Franscis Babu, Bobi wangu by the way. Nti, atanga ziza kucheche cha SOPs. Yes. Nti, wananyi, siwa kwa wana kwa wali government. Nyeo uziwe buva, nti aba government ba, ili aba gezako kufula anti wibabulina hoko ndanyi nilewe wabu iya mbushatu kugama anti wabubirili amateka uyi njini ya ndwate akulembira mkugubirili amateka atuwe example minister wa yobulamu atia ya soko kubu kumwa nga gadi nga tarade kochi mask na hizi chene nyamu mkulembize wangu nti obuze bwetu ulimu kakati tukubulira nti COVID ekutte wansi ne waggulu buzze lwa kubanga yali mukangafula minisita okay. Kati abantu ne batufuna ekifaananyi nti ddala obulwadde tebuliiyo bali bali ku byabwe batematema nanka kisolo kyabwe nti weyo supplement alina biki kati kyekifaananyi abantu kyebakola ki kyebafuna ne mistake yava ku ki kulema kukangavula, kulembeze kwa falling a shot kuchatuka okay. President Museveni abadafu ze bulungi ni kuchatuka na wakanaka ni kamukwato musamu we wow kwa nizanyo unabu wasawe Musumba Moses Solomon maina yane gaseko kuongero kuwa genye vila uzo kumusonga yinyini mkadwa nisoku mdamista kwa kurawa tugene mmasu ni yanzanyo mganda wange omutama yes sir abatulaba ku Delta TV mkama ibazibwe mweba rejo naje mukola nyongero bakubiriza COVID ali rio walo mukwano gwange abadde anchaza nnyo wano ku Delta TV ku program eyo kumacha dumba yes ate yesimbyo twayogede na yerere misana nangamba COVID ya mulumbye ne mukyala wakozeki amulumbye so abali abalowooza nti COVID kitondewo butondewo okulemesa ekyamazima COVID wali banji abalumye nange nababulira story yange yes. Mulemkirawo okuzanyira mu COVID era njagala kubategeeza nti bwe tunaba tetulina magezi gazuukuka okutegeera nti problem weri worldwide tujja kwesanga nga tuziika emirambo mingi era kyovula bandi right from the outset we bali bategeka okulonda nagamba nga ndi ku Timbeza TV nti okulonda kuno tekwandibaddewo ekisooka tugoyeddwa COVID ekyokubiri tugenda kusaasaanya sende mpitirivu nnyo ate ekonomi efe kubanga bumba mujjukira nti buli tuba tutegeka okulonda ekonomi yaffe ekosebwa kubanga omudidi gw'ensimbi mungi tukukwata ne tukutwala ebweru titukuba obulumu era nga ne ku mulundi guno bwekikola ki bwe kiri billions and billions zigenda bweru
nizi financing economies zaba gwira ngi yaffe wano ebyinga ate bwetube ramu campaign tugeza 60 billions ezako let's talk printing ade twisanga ndi abantu bava mu kukola ne batandika okuyimirira bagoberera bakuba campaign bali nabo bali kubyagwe bakolera eventually bana atukati bajja kubajukira chikola banga mbagamba it was a mistake twandi badekate tulina cases za COVID ngabwe zali kwa president yali atandise bulungi nyo tibanange musoke mubira waka finally tukirizo okubira waka ekyo kubiri masks muziteke ko nitutani kuzigula ekyo kusatu social distance mujikume teri kuzika teri kula chibinani tubigondera na atugamba tu keep making sure to sanitizing you know to be governed problem we sibuka wa kwe kulaba ndi abatugamba musume cho kiri ku script mu tutanika we nyinyi kusaba katani nyo soke tukole ku nsimbi da chikabirizo katu kwa mawo tutegere the rising cases oba chode chino kweyongera after the lifting of the lockdown okukakanyako ku bakulizo bwaliwo kiche kire sobs kakuyege campaigns ne ziliwo banabya ufuzo kubera nga bakunganya abantu abamu abali ku rudo kusinya da ba opposition oba waliwo ensonga endala zetubusa amaaso zinzo kubera nga zongedde ekimbe kino okubera nga kisimba amakanda mu gwanga Uganda we tugenda okutandikira we tukoma okwesebye gena maaso wa unyongero kwaniza kwa program wesebye ensonga za COVID-19 ekimbe kino gwe gweno okubera ddala omwaka ogusookedde ddala bwe mbaseera bidde ebikubya ensoma abantu okujaguza ennaku enkulu omuli Eid omuli ebikujiko bya Easter omuli Christmas the festivities mundi guno mujabeera byanjawulo nnyo okwawukana ku mirungi bazze babikuza we twogerera kati wakati mu kalulu mawanga mangi nyaga agabadde first oba agakakiddwa okubeera nga gakyusaamu mu nkola ya campaigns akona kalulu kalina okutambulamu Mugwanga Uganda tulino kola scientific campaigns ezezali zisubirwa wabula abamba subira National Resistance Movement weyagenda mu kamyufu kayo ako kusimba omugongo nacho kyandiba ekimu kwekyo ekyaleeta obuzibu cases nezirinya lifting of the lockdown okakana ekikubo za kids tuzigudde cases nezigenda mu maso kubera nga zeyongera abamu bagattako n'ekya campaigns ne musoma mali obadde otandise debate of government obuzibu bwava wano enjagala ogende maso se obuzibu bwava neyazza nnyo buli lwe kiba nti waliwo ebiragiro ebiteereddwa atadde ebiragiro n'abantu ate tabigoberera abamugoberera bonna bagamba ebiragiro bino yatadde byaki alabika yabiteeredde ffe kanko ekyo kulabirako batutangira okutambula nga amagye gatambula ne polisi etambula ne batukaka social distance niyo ng'olaba ku motoka za polisi balinga bumese bali opo amagye gatambula mu motoka zaago gali opo gonna gonna kuli oko ne webuuza nti bo COVID tabakwata kati kyatulowooza nyo ne lwaki COVID akwata muntu wa bulijjo lwaki abasirikale ba polisi n'abajasi bo babeera kifuko ate bote babakwata era ne tubuuza ani akwata omusirikale wa polisi ng'aganya okuuma social distance jukira abataxi babagamba temukola olw'ensonga abantu bajja kwenyiga naye nga pick up za polisi kabangali za polisi motoka za amagye zonna zonna bipakira muli now wetuka ku masks fenga batuka ku kwambala masks bote bazambala ne twebuuza baba tambala abasirikale aba polisi n'abajasi munga masks tuzi bala bako ukizileta role we bata tikiro kuzambala mu COVID tutandisa okutawana nayo kuvira dala mu March it has been a long journey e bangi lyasoka twamutya nnyo era nga president bulikyayogera tukikkiriza time down the road nga nekungana tezikkirizibwa n'okuzika bagamba abantu batono nnyo emikolo gyonna gyonna abantu batono nnyo amasinzizo genda okulaba nga oweekitiibwa president ali wali mu lubigi indoza ye lubigi akubye olukungana abantu bali wali kafuko era twali wano ku shone babireeta era naye kijja kiri okuba nti abalala bwe bakuba enkungana COVID yabeerawo president ye bw'aba n'enkungana ze COVID tabeerawo kati bangi batandika okinterpreti nti kirabika baagala bwagazi kutulemesa jena cheng minister weyagenda ewaabwe
nabu urukungana president yagamba kawala kangi kano manyi kalabika baba kacha musenyo nyonyo ne mask ya jira bila okujambala abantu ne babugwira now foreign minister amanyi ebizo kudira ate si minister anti ba muteka ministry nga yasoma bidala ne she is a medical doctor qualified babandi yasomola okuzimula SOPs zebatu tedawo now tutambude tugeze mukamyufu akamyufu kenare kika kazala bulwa nalabe ekyali esemba bule nga tusobola na government waliwo COVID bantu buli omwali kubibye politicking politicking kano koyogera ku yes aha politicking muitirivu nyo iliyo nemigo jiku atibu abakubagana basikangana wewoza nti COVID wali taliwo kati tutandise the real campaign ojukira nti right from the outset na government it's a mistake mu COVID yono with SOPs ne challenges ona ze tuitamu okuteka wokulonda lanze nali advocate owoku kuongeza ayo kulonda tumale okweteneza tuve mu mbere campaigns wezitandise to launch inze campaigns now president yenkungana zizitambula bulungi babutu ukakubano abatali ba movement police neje ne bakuba ne baba batambula bulungi tear gas masasi tear gas masasi ne baba kwa newe baba anti tebalina kikyamu kye bakoze although ati wabaddewo areas ezili provocative nga kuno bwe bagenda mukwekalakasa okwafiramu abantu abayitirivu nga nange ewange sasi lyakuba niliyita mu bbaati niligwa ku buliri bwange era mujjukira bulungi nnyo nti nze ndi advocate owenkyukakyuka naye nga za mirembe saagala kulaba musaayi guyiika kuba nagulaba right from years mwe twayita era nentukanogamba naye lwaki twateekawo okulonda ng'ate tetwagala era mujjukira nagamba nti okulonda lwaki tukuteekawo president Museveni akyayagala okulembera Uganda tannakoowa era nti bw'olaba body language ye body language ye naginyonyolanga ki amagye body language ya Museveni bagenozi ne bavaayo fiti tuyinza kukwasa muyaga tetuyinza kukola kino all that with impunity katuyina nakyabakola bagenozi bwe bavaayo ne boogera president nagamba nti bana abayiga bano tetuyinza twagenda mu nsiko every time we are reminded nti bagenda mu nsiko fe abamu tetwagenda mu nsiko but I think we paid a very high price okusigala wano ne tutulugunyizibwa ebintu ne bibibwa ne tufiirwa abantu baffe betwagamba nti bo bagende bakole ki batulwanire so kati tujjukiza buli kiseera nti bagenda mu nsiko ng'ate n'abatagenda mu nsiko baafiirwa ne bakosebwa panda gaali zaaliwo byonna ne tubigumira emboko nezitukubwa ebiri ebintu bingi ne bibibwa actually that time ya stagnation olwolutalo lwaliwa erweru panda gaali that time zaaliwo na kati weziri kubanga nze nganzi mali siraba difference between 1980 ne today 1980 okay musumba tukome COVID-19 the way yes. forward omuntu ayinza okuba buzora batansedde okubyogera ne bagamba nti tuyinza okubeera ne possibility possibility yokulema lockdown oba okusaawo of course ebiragiro ebipya ku transport amidst the festivities nakalumaso gye tulaga what's your way forward lozaabo okiziganya nabo era kikye tulina okukola okulaba nga cases tezigenda maaso nyo n'abantu okufa kubanzikiriza mu kyoyogedde ebyobufuzi biyinza okuba nabitreated obuzibu lockdown gye twayitamu yatta emirimu mingi neefuula bannayuganda bangi abaali bakola okubeera totally jobless era bangi nnyo despair ne bayingira kubanga mwe baali bajja ensimbi byakola kibyasaanawo ensi tejja kuddamu kuba kyekimu ne uganda tejja kuddamu kuba kyekimu olwa COVID bwe kiba nti emirimu mingi gyasanyalala olwa COVID lockdown mu kiseera kino siyinza ku advocatinga for another lockdown okujjako gamba tuddeyo tubeere disciplined ekisooka bannaddiini nabo baalaga omululu bwe batandika kakati labayo ne bagula ekikubo fe tebatugudde ate nga nabagamba nti South Korea ekkanisa yafiiramu abantu bayitirivu obungi kati njagala mutunule what's happening bamasheke bafa era nalabye nga bawa SOPs endala mizigiti bagamba bannange buli omu ajje n'omusaalo gwe buli omuwuzu agifunire wuwe bujja tokwata mu ngalo ate bw'omala okusaala kwata omusaalo gwo ogutwale so nga lwe tekibadde bwe kityo nti bamasheke bafa COVID
yandi badde tabatta singa twakkiriza okubeera waliwe twatandikira ne tukkiriza social distance etoko okubeerawo tokwata muntu mungalo tokola ki tokola ki okay. So nze ngamba kayera bw'otunulira n'amasinzizo churches era kye kimu kyonna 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 kwegamba abantu okutya COVID bakuvaako oba kwagala nsimbi okay. Your way forward ya kubera nga tudamu kubera na mbisa kubera na discipline. Kansi discipline. Honorable Wasswa. Kuchimu wadro kula preamble yo again to President Museveni okulu elimelewa okukanga vula abantu. Kwa minister te yaliyo mjendu Thacheng. Obra na abala la abataliba mu cabinet. Kujigena maso kubera nga banyo mwole vila gilo viyateka. Wabia viyateke wao World Health Organization. Vietuno kuimplementing. To what extent choga nti President okulemelewa okupanishinga abasajyo bana abane bachara be abakozi be ba appointing yasinga COVID-19 omukuru omukuru minister wa health nze abantu bali batandise okwambala masks naye bwe balaga rusa kyengi nga akubye olukungaana nava awaka nentuuka ku kkubo nenda abantu abayitawo nga the day before bonna bali bambadde masks nga bazirise waka mu 24 hours nalaba transformation so ekyaluso aching mwagala nnyo yali akoze omulimu mulungi n'ekyo obukulembeze leadership mu crisis ngeno kyetaaga ebintu enaka ne ekintu ekyenjawulo ngomutwe yaletinga down naka ni the whole society and results zaali within 24 hours ngo ziraba way forward nzikiriza nti COVID yali out of hand ndabira ku cases izinetoro debutandika okulaba abantu abakulira okumpi olwaleero waliwo omuntu gwemanyi yakoze yafudde nina abantu bemanyi abalwadde abawerako kati ekyo bw'okiraba emabega abantu babuuzanga nti yes batugamba COVID nani gw'omanyi alwadde nikakati bw'obuuza omuntu ayinza okukuddamu n'akugamba nti kundi nekundi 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 numbers kati olabire ddala kiri kundi lockdown nze ku lwange luli bakola lockdown nga information temanyiddwa bulungi nebakola lockdown yali ya myezi oba ebiri oba esatu kinjukira bulungi okusooka okusooka lockdown yali mpanvu life span ya yobulwadde obwo ya wikisinga bbiri era omuntu abufunye bwabanga tabadde mulwadde nnyo bamugamba twa isolate for weeks bbiri noma ne baba bakoze eki bawonye nze ndaba mu kiseera nga kino ekya Christmas okuva December okuva ku 18 oba 2 okutuusa mu January nga 2 singa wabeerawo lockdown ng'abantu tebatambula ate sigamba lockdown nga kaakati bweri naye nga lockdown eri enforce ng'abantu tebabakkiriza to interact kyandiyambe nnyo okukonteininga obulwadde si lockdown nga bwe yali yali eri protracted yatta nnyo economy abantu baafiirwa emirimu ate basumulula selectively ne basumululawo malls ezimu baziggulawo ate endala bakikozeeki nga ebyo ne byonna bireeta crisis of confidence bwe mubeeramu selectiveness mu ngeri amateeka gigabeera applied ezi zonna zikigatta ku problems eziri muki mu ggwanga because abantu batunula n'olaba nti bwe twali twalokootinga sente eza supplementary ezasooka after COVID nti biliyoni ebisatu byagenda mu ofiisi emu naate ofiisi eya prime minister ndoze yali lina obuyinza ku COVID directly yo afuna bilioni 5.9 ne weebuuza nti difference between bilioni 5.9 n'ebisatu kugenda kolaki otegeera kati abantu abatunula
question marks is very easy crazy saying chilling up on a gram be remedy by distributing first of all about distributing in many yali gas speaker of parliament where you get a maybe January we are describing at any if you get a whole video means a bargain to talk you would get balance in a fun of the idea the value by distributing an apology kebiri nange kuri kinda bine mask na nazo zaatu na standard ya chuseko but to begin with bintu bali bintu kati ya bivyo kuzanyira mu abantu kukula vikanti abamu bakodira mu naka ni sente wafuna mbi ya kugaga nga wala bobo na abona emele netu kwa mbifebe mu wana ewa yisewe bata andikira baga baku muka area wa okumpi nebali ukaba nebaku bebifana nyi bagenda ya ba TV ni bakuba ee baga bie mmili awewa isi bali bakaba isi naka ni later on because the military akola chini kati okukuza nyira mu kisele cha crisis ni wabanga tewali woku baka angabula haba bazize misangeju kati there's more problems that we need. Okay, this guy named Sumama Interview Fuzi be playing the role neno kabanga ne kese zeyongera ebyofuzi bizi dawadi de misiza bitya abantu kubera ko ebyofuzi ngabo yagambye eri ya school of thought yali egama nti wale mukuba okudukuta so wale mukuba okunganya abantu naye olabe nkungana za mirundi ebiri eri abale mu buyinza bakubi wale nkungana ze bakuba minister nayimirira kunankani ku stage nagandi nno buyinza nsobola okukola bwenti ngaali mu bantu mutwalo oyo akyali ki akyali minisita eyo neebeera KSM n'olaba KSM nga abantu bavuddeyo bali excited bagoberera candidate waabwe badduka bakola ki kati obimanyi ebya covid bagamba bwekola exercise bwe bubamu nankani muli mu mpewo kyobaawo ki n'olaba ate kesi endala nga abantu balindiridde candidate babakunganyiza nga obukejje buno bubeera mu nankani mu bukebe bonna bali wamu nankani candidate najja na keepinga social distance naye bali nga bo tebalina social distance mutegeere kati ebyo nabireeta obuzibu eri abavunaana abanaabwe nti mwete mukumye mateeka naye gokunganya abantu ng'obukejje obuli mu nankani kakebe n'oli abantu gwebakuŋŋaaniddeko nti njawulo ki because era social distance tekola ki tebaawo so problem ze tulina ezo ezaugamba nti tumaintaininze tutya okulabika nti mulimu selective application omukulembeze w'eggwanga akugye bulungi enkuŋŋaana ze akuba enkuŋŋaana ntono naye ate abamulinda babakuŋŋaanya balina engeri gye babakuŋŋaanyamu so tekuuma mateeka tulime kubeera nnyo nti tusonga nnyo saidi eri bali bamenya amateeka because kizibu nnyo so ne bwasa ole what's your forward wamaswa ne tulaba kuba waliwo abalina suggestion naye ngate nange ku at a certain extent nzikanya nabo mu festivities ebikujjuku byetugendamu abantu bebadde batambula okugenda mu byalo okukola kutya nti wandibadde wat list engeri ekikwatibwamukugamba nti wabeerewo lockdown okuva nga 18 okutuusa nga 2 January ati ebyentambula mbambisa ziza automatic so okutambula problem egenda okubaawo nti obulwadde buno businga kubeera mu urban centers wewali congestion mu byalo abantu tebakuŋŋaana nnyo era ne contact eri limited kakati abantu bajja kuva mu kiyembe wano mu butale obwaffe waliwe nagenda awo naka kafumbe mukasa road bwoveni saidi yekatwe n'oyingira ku kafumbe mukasa road gye weeyongera abantu bakolera mu kkubo ekkubo ligenda lifunda neefuuka waniwe so kiki ekiba kikolebwa mu bufunzi anti kakati kiŋŋamba nti problem first of all eri mu urban centers kati okukkiriza abantu bave mu urban centers bave mu Kampala bagende mu byalo kijja kuleeta problem nzikubula nti weŋŋamba nti wabeerawo lockdown mu kiseera ekyo ekya Christmas kiba kiyamba okcontaininga naye ate lockdown erina okubeera polisi bwagambye wano nti yes tulina mobile money aweereza mufu kyokusasula emitwalo emeka ogamba nti ŋŋende mu kyalo aweereza sente zandibadde za transport
nikasukari kuba dogendo kutwala no kaweleza ku mobile money kisinga ogena mchalo no batwalira okurati okay bana fetrina ruso ogena ne mulidango kolula tutegera bulungi kikola ki kigenda mu maso banja abalwadde mu ngeri eyo ate obulwadde buno tebugira ki tebuvaayo fulblown eri abantu abamu be bayita asymptomatic nga mulwadde ne nga takola ki nga talina bubonero so mulikuba mulimu cases walonza cases zeyinda byekuva at a distance nga nsuspectinga nti omuntu oyo ki mulwadde eriyo n'omuntu omu yeŋŋamba nti naye nze siwulira bulungi tosembera okiraba ninga tagenze ku test because first of all test eyandibadde emitwalo mukaaga eri ku mitwalo 25 era byo ebyo byokugamba nti tulina crisis naye abantu abalala bakolera mu business okay kapitan kira mu kisulo kino ne kapitan Franscis Babu naye okwongera okuwa ku of course sawa satwe mabega ministry y'ebyobulamu okuyita ku mukutu gwayo gwa twitter kino kwemijja results zavudde mu kukeberebwa oba mu kukebera okw'ennaku z'omwezi nga 13 lunaku olweggulu yes zagenze maso confirming nga cases empya 234 nekireetawo omugatte wa mwenu cases 27766 za COVID-19 ziri confirmed abafudde bali basatu aba registered lunaku olweggulu nekireetawo omugatte gw'abafudde 2024 mu bitundu ebyenjawulo breakdown oba okutematema mu cases yeri zenkugambye 234 Kampala mwabadde mu cases 13 Luwero 8 Tororo 10 Wakiso 8 Lisa 6 Kibale 6 Mbarara 5 Soroti 4 Hoima 3 Busia 2 Mbale 2 Gulu 2 Jinja 1 Bulambuli 1 Kiryandongo Sakone Kachi bali omu truck drivers from Malaba mulimu babiri abatestingiddwa n'ekirwadde ekya COVID-19 kankome mu kitundu kino ekiddako okufuna ebirowoozo ebya Captain Edward Franscis Babu ku nsonga yemu eya COVID-19 cases okweyongera obuzibulidda byabufuzi oba tulina ensonga endala zetubuusa amaaso sako ne way forward mu festivities amaaso wetulaga kigwanidde okubeerako n'engeri ey'enjawulo gye tuddamu okulwanyisa ekirwadde kino for instance lockdown okudda mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu n'engeri y'okulungamya public transport.